Stand there, come. Kneel down. I said kneel. Kneel down. Kneel. Hey, master. Kneel master. Down. Master. Master. Kneel down. Hey, I want to go doctor. Doctor, doctor. Here, man. Come here. Chichi buate. Ngawa kutuka. Oh, yo. Akuba abasomesa avuma buli kimu alwanya ku somero akanyuga amayinja takyagambwako ku somero wano era nze okukubira essimu nga njagala ogende naye mugobye ngende naye wa ewaka mugobye mama wa mama si njaga sirika okusoma akumaze mugobye sasipo ya mwezi mulamba sasipo nse yani sokwe omuteke muko kumpisa apo ngoko muko ezo za ina zenda muteka mukati mugo baze muteke ngoko tuzikiriza ku somero wano mugobye Master, Rachi watu wala umzogo, no mbako. Bambu, mbote baga na mbakube. Nse narwana, narwana.